mugwanga lino ebirime abantu ebasize byonna bikaze abalimi mu district ya Masaka beeraliikiridde olw'ekye yakirabikanga tekisalako nga bagamba nti kino kireetedde ensigo zaabwe zibasiga okufiira mu ttaka sobola okufukirira ebirime kubanga enkyukakyuka eno egenda tukosa nnyo mu ggwanga lino ebirime abantu ebasize byonna bikaze ate ng'abantu ensigo bagulangule bategeeza nti enkuba bwe yatonnya mu mwezi gwa January n'ogwokubiri basuubira nti egenda kugendererwa mu maaso ng'etonnya bwe batyo ne bawalirizibwa okuteeka ensigo zaabwe mu ttaka nga kati olwapereketi awoomusana wamu n'ebbuguma erisukkiridde obungi biviiddeko ensigo zaabwe okusiiririra mu ttaka twafunye okusoomoozebwa olw'enkuba okutonnya mu mwezi ogwa January n'ogwokubiri etusuubira nti omwezi ogwokusatu enkuba egenda kuba nnyingi abantu ne basiga ensigo baguze engule naye mu kiseera kino emu eganye okumera n'eyameze teyeeyagaza bw'obutunuulira olaba nga tebuyina kye buyinza kuvaamu abasanyu obutonde bw'ensi omuli ebibira n'entobazi kunaanyizibwa okwekwatiramu tuzeewe asobole okusimba omuti ogumu asobole okusimba ekkumi asobole okusimba emiti ekikumi tusimbe emiti tuzeewe ebibira abalimi bano erabeeka okukoli n'abatunda ebijimisa ebiri ku katale ate nga bya bikipuli bwe ti basaba gavumenti eyingire mu nsonga eno bw'otunuulira ku bijanjalo ffe ng'abalimi bye tusize bw'otuuka mu malimiro ebijanjalo kati ate gufuuse muddo gwa kuwala gulinga gwe bafuyidde obufuyizi tetukyayina kintu kyonna kiri mu nnimiro ng'osuubira okubaamu nekyokifunamu ebijimusa bye batuguza si bya mutindo omuntu agenza abiguza ebbeeyi kyokka nga kyabigulidde tekigenda kukola ekyo kikola ki kimugasa omukiise w'eggombolola y'e Buwunga ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Masaka Kimuli Francis asaba abatuuze bakwatire wamu okuzzaawo ebibira ebyasanyizibwawo bw'atyo n'awanjagira ne gavumenti ensonga y'okufukirira egiteeke ku mwanjo gavumenti ya Uganda mu minisitule ya agriculture okudda okwononera ssente mu bitagasa batandike okukola enteekateeka ey'okutuusa amazzi mu bitundu ebirimu abalimi abantu babeere nga bafukirira kubanga oyinza obutakyusa kino mangu n'olengegera enkuba n'etonnya kya muntu okufuna ebyuma bino ebifukirira wadde gavumenti ekuteerako akasente naye akasente katono nnyo omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Masaka John Namutaawe alaze okutya nti abantu bebolekedde obwavu wamu n'enjala ggwamu wadde akatebe olwapereketi awoomusana atasalako wamu n'embeera y'ebudde okuba bye basimba bye bikala ng'ali tewali ssuubi nti enkuba eneewera kati enkuba singa etonnya ate emabega wali tubadde tumanyi musana enkuba n'etonnyawo kakati tubadde tusuubira nkuba ate omusana gukoze ki ababadde basimbye ebirime byabwe kati bikaze bwe bwavu buno obugenda okututomera kubanga tetugenda kuba na mmere tetugenda kuba na mwanyi tetulina kye tugenda kuba nakyo twetaaga nnyo ebibira kubanga kalituusiwa omutema amala ebbanga ddene nga takomyewo mu kiseera ekyo tufuna omuyaga abantu baffe sizoni zigalangatana ate nga ffe tuyimiriddewo ku byabulimi ebyetaaga okubanga obutonde oba nga sizoni zeegoba bulungi ono era adduukiridde abantu be n'ebbomba 10 ziyambeko ebyalo okufukirira n'okutumbula ebyobulimi basaba ne bannyabo tuleese ebbomba zino buli kyalo ekya Masaka disitulikiti kigenda okufuna ebbomba 5 ye omubaka wa bukutuisiti Michael Evans Kanyike kono mbaka omukyala wa disitulikiti y'ekyotera 48 Nantongo basabye bannamasaka okufuba okukola ennyo olwo bo bakole ku nteekateeka ey'okulwanyisa ebbeeyi y'ebirime ebbeeyi erinnye gwe mulimu gwaffe okukola ki nti ebbeeyi y'emmwanyi ekole ki erinnye ebbeeyi y'akasooli ekole ki ogwabwe gwakola ki gwakulima kubanga wetunalwana ebbeeyi erinnye nga mmwe temulima tunawe tulwanira ki ababaka ba palamenti bava mu palamenti banoonya bibanja bya kulima gwe ki ekigaana okulima oli mubaka wambala era tukwebaza nnyo kubanga ettu ly'otwetikkidde lyewetikkidde bannabukoto central sittene webala okwerekereza ate n'oddiza abantu bo abakulembeze abalala ne bannamasaka bebazizza omubaka omukyala olw'enteekateeka eno ebbomba baba bagiwadde ku kitundu fenna tugikozese nga tetuliramu kusosola naye Joani mu myaka gye nga bwe mugiraba akyayina bingi bye yeetaaga yeefiiriza n'akomawo gye tuyera n'atukolera byakola
Nzendo mbategeza nga sente mwecha na mkaka. Tipichina haba kuruwana kukuka jembe. Njaku kuruwana mutawe. Zemaze banga dene. Sina kumala banga dene. Na imba desi kila banga ko. Omutu nati kula fuso ye bomba anti agenda kuwa banga. Atensi ye chino choka. Abantu mbizo ziba wade. Emwanyo ziba wade. Yena menya chinale kati